Thailand eri mu Asia, eri ekitundu kya Asia, lyetundutundu ekyasinga okubeera ennyo kambwe naddala ku kyetunzi ekiyitibwa ekya marijuana oba ekyenjaga abaweta cannabis. Kakati bo bayisizza ekirangiriro ne bagamba nti bo ewaabwe okola business mu cannabis oba mu njaga kati tekimenya mateeka. Kibadde kizibu nnyo mu ggwanga lyonna erya Asia okugenda maaso n'okugamba nti ogenda kutwalayo enjaga okujitunda oba n'okuba mu business y'enjaga ng'oli mu Asia. Era abantu bangi abakwatiddwa abagezaako kukusenja ojitwala mu Asia eyo, era mawanga agamu ogenda kalabba singa okwatibwa n'enjaga ng'oyagala ogikukusa ojitaka mu mawanga ago. Kakati bakkiriza bannansi okugirima, okkirizibwa okuba n'omusiri gwo ogw'enjaga nga bw'oyagala, okkirizibwa okola ebyokulya ebirimu enjaga gwe kumala kafaananyi ng'okutta enkoko yo n'ogirunga bulungi nnyo, omaze okugisala n'ogirunga bulungi mu birungo by'enjaga n'ogyokya. Kati abaagala enjaga munnange ng'eri mu nkoko ng'osobola okulya eyo, oba okola capati zo ng'ekimu ku birungo njaga, okola juyisi wo ng'ekimu ku birungo njaga, osiika nvaazi olina supu wo naye ng'ekimu ku birungo njaga, ofumba chai ng'ekimu ku birungo njaga. Mu Thailand babaguliddewo babagambye mugende maaso n'okola enteekateeka eno. Weewaba basusse ne bagamba nti wano mu nteekateeka eno ya business okkirizibwa naye for recreational bano abanywe nywe n'enfuuwe ne bagira nga bagambye mugira mulindako, ne bannamateeka bagambye nti aa kemuguddewo muguliddewo ddala, kitegeeza ne bano abaginywa for recreation bajagenda maaso n'okuginywa. Minisita avunaanyizibwa ku byobulamu era mu ggwanga eryo yavuddeyo n'agamba nti kino kigenda kuyamba nnyo bannansi okufuna ensimbi ate n'okubustinga tourism mu bantu bangi abagenda okugenda mu ggwanga eryo erya Thailand okusobola okukolagana n'eggwanga eryo mu ngeri ez'enjawulo naddala nga beetaaga oboolyawo enjaga eno n'okugisuubula nga bava mu ggwanga eryo erya Thailand. So embeera bwetyo bweri mu kitundu ekyo ekyeggwanga lino erya Thailand. Omanyi waliwo ebintu ebirabika nga byanjawulo ewalala ate ng'ewala bo bambi tabaginaako mutawaana. Kati embeera bwetyo bweri mu kitundu ekyo ekya Thailand nga bo bakkiriza ate okulima enjaga n'ogikozesa mu nsonga ez'enjawulo. Kati oluwa ddembe bataddewo n'okubasikiriza emiliyoni emu nti gwe yeetaaga emiliyoni emu ya Thailand nga bagikuwa era ne seedlings ez'enjawulo. Kati bazigaba yeetaaga okubanga bakuwa ensigo ogenda bugenzi wali ku mu kakiiko nga bakuwa emiliyoni ya ssente nga bakuwa n'ensigo ng'ogenda osiga nga bakufunira n'omuguzi. Bagamba y'engeri yokka kati gye bagenda okuba ndowooza nga bafunamu essente mu ggwanga erya Thailand olw'embeera etabuse mu mawanga ago. Onako lwaleero mu ggwanga lyatu Uganda Hero Day.